kubuuzaako olwaleero nze omutesitesi era omwanjuzi wa program enkuza y'abaana mu diaspora oba tukiyite parenting in the diaspora. Olwaleero tuli basanyufu okubeera nga tulina omugenyi waffe gwe tukyaziza. Omugenyi ono ajja kuba yeeyanjula era tugenda kuba twogera ku nkuza y'abaana wano mu diaspora oba tugambe nti mu mawanga gye tuli. Nyabo tukwaniriza olwaleero mu programu yaffe eno katukusabe obuze kuba tulaba ate era obeeyanjulire. Abalabi ba Diaspora TV nsanyuse okubeera wamu nammwe olwaleero. Amannya mpitibwa Rosette Galiwango Mukasa nga nange ndi omu ku bazadde mu diaspora muno. Nsanyuse okuba nti mpeereddwa omukisa guno okuba nga njogera ku kigambo ekya parenting mu nsi zaffe zino. Tweyanzeege nga bwe mumuwulidde omukyala ono ye Rosette Galiwango Mukasa nga naye muzadde. Nyaba omukyala Rosette tugenda kuba nga twogerako ng'era bwe twanjudde programu yaffe okukuza abaana mu nsi zino ze tuwangaaliramu. Ewaffe tulina bwe twabikolanga. Ndowooza olina engeri gy'olabawo enjawulo wakati mu kukuza abaana e Uganda na wano oba tebyawukana? Okukuza abaana mu Uganda n'okukuza abaana wano, ekintu ekiyinza okwawukanamu ze bwe ndaba nti mu diaspora muno embeera ya wano ndala nnyo. It's a different culture. Abaana baffe tubakuzibwa mu culture endala ennyo ng'ebintu babikola bulala nnyo n'ewaffe. Naye ekintu kye nnyinza okugamba nti nga ffe abantu abaava e Uganda tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti abaana baffe bwe tuba tubakuza mu nsi eno tetusuula culture yaffe, kubanga culture yaffe erimu ebirungi bingi nnyo. Ogenda n'otunuulira nti ewaffe bwe twalinga tukula nga tukyali bwana buto olwatandikanga okutegeera nga bakugamba fukamira obuuze. Buuza omuntu bw'ajja awaka mubuuze, omuntu bw'ajja awaka mwanirize, omuntu bw'ajja awaka atole oyina ne tukula nga tulaba bazadde baffe buli mugenyi yayingirangawo nga muyina okufukamira mumbubuuza muleka kye mukola ne mwaniriza omugenyi oyo, muleka kye mukola ne mujja ng'ate ewaffe tetubuuza na kubuuza nga tuleeta buleesi. Kati wano oyina okubuuza, can I give you this? Can I give you that? That is omwana oba okimuyigiriza. Abaana tebamanyi nti omuntu ayina okubuuza. Ekintu ky'okubuuza kintu kikulu nnyo, kituleetera okwagala, kituwa obumu, kituwa okutegeera. Era omwana omulaba nti bw'aba akuzibwa mu ngeri eyo akula nga muntu mulamu. Twagala tukuze abaana wadde tuli mu nsi zino ezikulaakulanye ze twajjamu ze tufuniramu ssente. Naye abaana baffe bakule nga bantu balamu, kubanga abaana bwe bakula nga si bantu balamu kwe kulaba nti maaso eyo tufuna ebizibu bingi nnyo ng'abaana babambaavu, and that's not what you want. Era nze ndowooza nti tetukyawula nnyo nti kubanga abaana bakuzibwa eri bakuzibwa mu ngeri n'abeeno tubakuzibwa mu ngeri ndala. I still believe we could get all the good values in our culture ne tuzigamba abaana baffe bwe tunaaba nga tubajje nga bato nga tuzibagamba abaana bano bajja kula nga bantu balamu. Ate kye twagala buli muzadde ayagala akuza omwana nga muntu mulamu. Sirowooza ati waliyo omuzadde ayagala okuza omwana omubambaavu. Culture yaffe erina ekyo ekyokuba nti abaana b'ewaffe bakuzibwa nga bantu balamu. N'olwekyo ne ŋŋamba nti okukuza omwana mu culture y'eri n'okukuza omwana mu culture ya wano byonna osobola okwembulesinga ebirungi ebiri wano n'ebirungi ebiri eri n'okuza omwana omulungi. Tweyanzeege oyogedde ku nsonga ey'okufukamira. Omwana yandikomyewa okufukamira kubanga waliyo abantu abamu bw'omusanga n'oyagala okumufukamira ng'akugamba nedda tofukamira. Omwana akoma ddi okufukamira? Eyo nne neeba ndowooza yange, buli muntu alina endowooza ye ku kintu ekyo. Naye nze ku lwange nga Rosette nze ndowooza nti sisobola kusanga mukyala azaala n'omuyigiriza nga nyimiridde
ekyo tekiriiyo era abakyala abakulu bonna bendaba mu myaka egyo nga ndaba nti omukyala ono atuuse okunzaala tewali nsonga lwaki nnyimirira ekyo bwe nakuzibwa sigenda oba ndi mu America oba nfuuse eki that's the way I am kati nze yendowooza yange nze ndowooza nti okufukamira okwo tekuliko kkoma kati Grace tosobola kuŋŋamba tujja kusanga mama Florence ngambe mama wasize otya nedda nawe wenyini oba olaba nga tekijja kikwekanga nokweka kwasi kyewakuliramu kakati bwe tuddayo ku mulamwa gwaffe ogw'abaana abaana bano ekintu ky'okufukamira si kibonerezo it's a value gye tulina okwenyumirizaamu nga ya muwendo era ngenda nendaba abantu ng'obamba ntambudde n'abaana bano abato omwana bw'afukamira tofukamira nawe omwana tomubonyabonya sisobola genda nga nyoba n'abantu naye ffe abamu batuleke abaana baffe bwe batuwe twagala okubakuza nze nebyomuwala wange ng'akula ng'omulaba bw'aba abuuza omuntu ng'amulaba nti ayogera lulimi lwaffe ogenda okulaba ng'afukamira kijja buzi kubanga akikuliddemu tukimanya ate it's part of us and we embrace it and tukyeyagaliramu omwana ono gwoyogerako tetukitwala nga kibonerezo omwana ono gwoyogerako anti oluusi tulina abaana ab'emirundi ebiri eri abaana betuzaalidde wano neri abaana betuleese nga bwomanyi nti tufuna ebipapula neŋŋenda nenzijjayo abaana nembaleeta omwana gwoyogerako ono afukamira azaaliddwe wano oba wamuleeta buleese okuva e Uganda najja sinazaalira wano omwana namuzaalira wano mukama nampa omukisa mu biseera bye byasooka n'akula ne ati wange omukyala eyava mu kyalo nga ye amanyi tamanyi mwana kwesimba bo baffe waffe kawuki yaffe naddala ey'Abaganda tumanyi nti omwana tumujja buto ng'ayina okwetowaza ate mu kwetowaza omwo era tulabye values ezivaamu ne bwe tugenda ku mirimu egyo olaba omwana eyakuzibwa nga mwetowaze nga gwe n'abantu bakama abo bakwenyumirizaamu they see something different in you kakati bw'ogamba omwana eyakuzibwa wano yakuzibwa e Kampala bonna mbalina nina abaana abakuzibwa wano nina abaana abavudde e Kampala kati gwe mutuufu mu baana abavudde e Kampala ninamu abaana nga tajja kufukamira nga takimanyi tebakimukuzizza owe Kampala yes era kyekyo kitugamba okukuza abaana it's what you teach them kakati oba wabadde akuza e Kampala ye ng'omuzadde we tebakiraba nti kikulu nnyo eky'omwana okufukamira ky'omwana okuwetowaza bw'atyo bwajja okujja ate ne wano mu diaspora we tuli nga tukola between our busy schedules osobola okulizamu omwana n'omugamba nedda ate bw'akubanga akuze kyalaba okuvanga katongo kulamba gundi fukamira obuuze era nebino tubiyina ebitawano bikazi byange okijjawo kigamba genda obuze sister bimpita sister era okiraba kyo kimanyi okubuuza kiyina kugwa wansi oba kisitama then bw'anaagenda kulajja kumanya bwe bafukamira yes so ekyo ekintu tekiriko nti oba omwana akuliddewo oba akuliddewo it's what the parent tells the kid omwana kyomugamba kyagenderako kakati gwe bona osanga abaana bange omwana wange oba tukopye tukyagadde nnyo well it's good tuli mbazungu balina ways zaabwe naye ate munange batwegomba ffe betulowooza nti bya wansi ogenda okulaba nga ate bo babyegomba bandyagadde n'abaana baabwe okubeera nga bali kambwe batyo at the end of the day buli muzadde ayagala omwana we nga mutunulamu naye gwokiteeka mu mwana gwokikola we have the full responsibility ng'abazadde okuza abaana n'obuntu bulamu ate kisoboka tukisobola awo wendeetera enjogera egamba nti charity begins at home yes charity begins at home tweyanzike okugattako katono nnyo ku nsonga gy'oyogedde ey'Abannayuganda bwe tugenda ku mirimu eyo abantu bangi munange batwenyumiririzaamu versus abantu abalala era n'omuntu ne waba akuwa mulimu akugamba nti naye Bannayuganda muli banjawulo compared kuba bamanyi n'okubuuza ne bakugamba to come from the same country with the other one nomugamba yes yeah I can tell why engeri gye baatukuzaamu abazadde ffe bajje batugamba omuntu oyina omussaamu ekitiibwa bannaffe abo tukola nabo n'omugamba munnange the boss is there I don't care ebyo si byaffe tubikopa abamu tubikopa ne tulaba nga kyabbeeyi naye ebyo si byaffe it's not us we know who we are and we have our own values
and those values are going to take us far, and they've taken us far. Obituuka ku mulimu n'otuuka awo n'olaba nga with time as they study you balina class gye bakuteekamu. So ekintu ekyo lwaki tuyamba abaana baffe nabo ne babeera bwe batyo. Kati gwe bona omuleka n'abambaala nze omwana wange tamufukamiza omwana wange tabuuza omwana wange that's not right. Gwe value gye wajja nayo ekuyambye okutuuka okubeera ki ky'oli. Lwaki ogidinayinga omwana wo? Lwaki? Toyanzege munnange atulaba ensonga oziraba era oziwulira. Buvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde okuyamba omwana wo okumukuza mu kkubo eggolokofu oba tuliyite eddungi. Wano we ntukira ku nsonga ey'omu kkanisa. Kubanga bwe tujja kuno twajja tuli bakristaayo buli omu mu ddiini ye oba wajja oli musiraamu oba oli mulokole oba oli mukatuliki mwena tubasaamu nnyo ebitiibwa mu madiini gammwe gye muli, naye okukuliza omwana mu Katonda wano tulina engeri gye tukola ebintu ndowooza engeri ya kizungu tubikola cap n'obudde okubanga tetubulina. Kati ne kituzibuwalira nnyo ebintu ebimu bye batuteekamu mu ddiini nga tuli ewaffe mu kyalo eyo gye twakulira, okusoma okusibwako emikono, abakatuliki basoma kalimwezi, okusoma okweyatulira, ebyo byonna byateekateekanga omwana okukulira mu ddiini n'okugitegeera. Olwaleero bw'otunulamuko abazadde tukoze obuvunaanyizibwa bwaffe ku nsonga eyo. Abaana baffe tubateeseteese mu nkula gye bandibadde bakuzibwamu ey'okutya Katonda oba tuli so busy. Kanange omulamu ogwo mulungi nnyo. Ekintu ekyo buli muzadde yandibadde akirowoozaako, omwana wange omukuliza mu ddiini. Era nga bwe nagambye teriyo muzadde ayagala mwana we kukula ng'abambadde. Eddiini eno etuyamba nnyo omwana n'amanya nti I have to be humble, I have to pray, n'aba ne hope. Eddiini etuwa ebintu bingi nnyo. Bwe tusaba mu kyaki omwo tufuna okukkiriza, n'ofuna okukkiriza n'oba ne hope mu bulamu. Kati okuza omwana nga talina kyaluubirira, talina hope yonna, that is not right. Ekintu ky'okkuliza abaana mu ddiini kintu kikulu nnyo kubanga ffe kituyambye. Kati oba ffe kituyambye, kati gwe oba abazadde abasinga tusaba amakyaki wegali ne tutwala abaana amakyaki. Abazadde bagezezzaako. However, embeera gye tutambuliramu n'ebintu engeri gye bitambulamu oluusi tulema. Oluusi oyinza okwesanga oli ku mulimu toliwo, kati ate makyaki baagaggala, abaana balina kugenda ku Zoom, naye nga ng'omuzadde nze ndowooza yandifubye okulaba nti omwana we abaako weyeekwata. Tulina abakyala aba Sunday school at Grace tukwebaza nnyo, baagala nnyo emirimu gyabwe, naye oluusi banoonya abaana nga tebalaba bannanga abaana okulira mu ddiini kintu kikulu nnyo. Ate abaana bano bambi baagala kubanga kasita oba initiating nga n'obatwalayo ne balaba bye bakola, ogenda okulaba bambi nga beebanjana bokka. Kati naano mutabani wange ku kyogenda okulaba kumakya ssaawa 4 nga kiridde bagende ku Zoom. So nga ate olaba mwana muto yandibadde ali ku kintu kirala nnyo, naye nze ndowooza nti kituyamba nnyo nga ffe bwe tuli nti n'omuntu owa bulijjo ffe abantu abakulu kikuyamba okuba ng'olina eddiini yo gy'osabiramu ng'osaba Katonda ng'omanyi nti Katonda yanaakuyamba naddala mu nsenenze obwedi. Wabawo olwotuuka ku kizibu n'ogamba Katonda leero nkoze ntya, nga you just have to pray. Kakati gwe oba olina value eyo ey'okumanya nti nina Katonda wange ambisaawo, lwaki omwana wo omudinayinga ekintu ekyo? Kiba kirungi nnyo n'omwana ono n'akula ng'amanyi nti there is a God. When I'm stuck, there is God. But how is she gonna know that there is God to help you out of trouble? Kubanga mu nsi omuntu yenna omuntu omulamu yenna asanga ebizibu mu nsi muno. Naye obiyitamu otya nga tolina Katonda? Obiyitamu otya nga tewekatte Katonda? Osaba Mukama, tusabye Katonda ne tuwa obujulizi nga Mukama tuyisiza muka bintu bingi nnyo bye tuyiseemu. Kaakati abaana bano bwe tukuza y'olowooza agenda kukomaawo nga mwana muto baye ebyo bizibu bijja muyitanga bbali
omwana wagenda kufuna ebizibu. Tufunye ebizibu bingi aha leeta Google. Tufunye ebizibu bingi nnyo wano abaana baffe nga beetuka. That parents have no answers. Abazadde tetulina answers to that. Why do kids commit suicide? Ekintu ekyo nze naye sikiwulirangako ewaffe e Kampala. Abaana abato emyaka egyo afunye ekizibu kye kimuleetedde ekyo. The parents are there, emmere agirya, buli kimu awaka bwekiri. Ne baba bamugambye nti ojja kusasula bill bwe batalina ssente, they are not going to send you out of the house. What causes that? Kibuuzo ngenda kikubuuza. Olowooza kivudde ku ky'abaana bafa okutandika okwetuga n'okukola ebintu ebifaanako bwe bityo. Bateeke mu Katonda bamanye there is God. When there is a problem, Mukama talina kyatakuyisaamu. Mukama ye yakuwa obulamu bw'aba tannatuuka butwala. You can't think. Abaana bintu bingi nnyo bisobola okuleetera abaana okutuuka ku ngeri eyo. But kids have ended up in drugs. Abaana bafunye emikwano emikyamu. That's why ekigambo ky'abaana okubeera mu kusaba kikulu nnyo. Abaana balina okubanga bayigirizibwa okusaba, okwekwata Katonda, okumanya nti there is someone in control of our lives. Obulamu si bwaffe Mukama ye yabutuwa. We have no control. Mukama yayina naye tasobola gwe nga weetadde tomuliiko. Naye ekyo kyonna kyonna era kiva ku bazadde. Omwana viira ddala eno ng'omutwala mu kyaki mu myaka gy'alimu bw'agenda yeeyongerayo ng'ate omuteeka w'ateeka okubeera omwana ng'amanyi nti there is someone who can guide me. Ekyo kiyambyeko bannange. Waliwo abazadde abamu abawulira nga bali overwhelmed. Nga bawulira bali overwhelmed between the work schedules n'obuvunaanyizibwa obulala ne beesanga nga balina engeri gye balese awo abaana nga n'abazadde nabo bagezaako to survive. Kati in the end ne tulaba nga omwana ate alinganga oba atafiibiddwako. Oyinza okuwa abazadde magezi ki okubalansinga emirimu gyaffe ne tufunire abaana obudde okusobola okubayamba nga bwe tubadde twogera ku kubakuliza mu ddiini. Tuyinza tutyo because abazadde abamu bakola ku Sunday. Ku Sunday lwe bagaba weekend abamu bagaba ssente nnyingi. Kosa omuzadde alaba wano ngendako nawe akasente kanjiko kagende nsabe. Oluusi omwana n'asigala mu nnyumba eka oba n'asigala ne jjajja. Naye nga jjukira jjajja yabadde n'omwana okuva wiiki lwe yatandika okutuuka ku Sunday. Omuzadde ono akoze atya okubalansinga emirimu gye ne obulamu obulala omuli okugenda ku church n'okuwa omwana obudde ng'omwana. Anti Grace, ekintu ekyo abazadde abasinga tukiyitamu. Abazadde abasinga bakiyitamu nga ali stuck, alina okukola ka time and a half akaagala, emirimu alina ogikola, naye njagala okukubuulira nti at this point mu ndowooza yange it might be wrong, sigamba nti yentuufu naye nze ndowooza bwe ngenda atunula n'entunula gye twava engeri gye tukuzeemu ne bwe tutuuse at Grace right now omuzadde okuva olunaku lw'ozaala omwana n'omufulumya bw'oti Mukama bakuwadde obuvunaanyizibwa to bring up that kid. So nga ate ne mu nsi eno twajja etambulira ku kukola, tulina okukola. Era omwana oyo togenda mulabirira nga tokoze. You have to work. Naye njagala okubuulira tulina 40 hours ze tuli mandated okukola. At Grace bw'oba omanyi nti olina omwana awaka olina abaana. Why work 80? And to be able to provide for them. Okay, you're going to provide for them. Okakasa bw'onoogenda n'ogula ensayo y'omuceere oba n'akawunga n'ogulayo. Can't they live minimally but get the best in future? Be balancing eko otunula olabe nti kale nfuna ssente ate nabino kati ndina abaana bange batwala mu disney njakola bwe nti at the end of the day tunuulira abaana bano baganyuddwamu batya gwe ng'omuntu omukulu kitunuulira okirabe so si bo kye baagala kubanga bo kye baagala is to be free naye bwe banaabeera free kati gwe ng'omuzadde ofuniramu wa era amaanyi bwe ganaagenda gakuggwamu nga tokyasobola kukola ng'obatadde bali free bamanyi baga ebyo bya mami yamanyi ng'ogenda kufuniramu wa
nze nno ngamba bwe nti nteesa nti omuzadde mu kiseera kino ng'olina abaana wandigezezzaako nnyo okulaba nti you're mandated to work 40 hours ezo sirina kyakukola nino zikola ezo nno zogira n'onyigiriza ne babeera ne jjajja naye mu overtime ono togendayo nnyo ate kwerabira buvunaanyizibwa obusingako bw'olina kubanga obuvunaanyizibwa obusingako bw'olina kwekkuza abaana bono mu mpisa ennungi togenda kutandika kunenya abaana bo nti anti jjajja oyo mubi anti jjajja naye alina gye yava alina embeera ze ate alina ebizibu bye these are your kids bava ku makya paka ssaawa 12 tebakulabyeko n'okuba obusimu nabugamba yes mami I'm read yes mami I'm fine I'm home bayinza n'okukuwira essimu nga bali ku kintu kirala nnyo naye kasita bamanya nti saawa ziti mami abeerawo era ogenda okulaba nga abaddeyo ekyanga kyanga akakana ate naawe okwatakwatako ebimu ne bitakuyitako nnyo ng'omuzadde kubanga munnange bamu bafe abamu balinanga chansi nga babeerawo awaka era ng'omanya bw'otuuka awaka maama waali jjajja waali nze nakulya nnyo wa jjajja wange naye nga babeerawo awaka nga tulina ne rutini ze tutambulirako then we nagenda nvubuka nga nfuuka tinije ne ngenda ewa taata wange oli yali musomesa ne mukyala we nga musomesa biri bintu byakutambulira ku programu ebiseera ebyo nga tulina n'amanya ge tubayita naye at this time mukama abamuze mirembe bonna baafa naye mu kiseera kino ngenda nengamba nti bakola bulungi nze siyinza ngenda nennemwa katusobere naffe abaana baffe banasobola okutwenyumereza ontutte mu nnyumba nti kola bu house girl nja kukiliininga naawe okkirize tiwali zogamba osobola okukola n'obwa ate bwe twalinga mu home health waliwo ennyumba gye nakolangamu like living I used to clean ne bakiliininga ne babagaana ne babagoma omukyala n'agamba no kati tubawa ssente bwe bakiliininga tetubitegeera ate ono yaza okulabirira ddadi waffe bwakiliininga ne bagamba kati ssente zetuwawa ne tuziwoona naye ng'ekintu ekyo nzijukira tataffe nga tumuyita mukole nga tataffe aga nti bw'ofuna buli mulimu gw'ofuna gukole. And that came from my dad when I was still young. And that time, nalabanga n'abaana musajja tutubunya ye bannange era nga baba yakomyewo banneemirembe gye bagwako muyina okukola buli kamu ne mwegendereza. End of the day bwe tukuze nze sirina mwana wange alemererwa kukola nti leero yeebase nti ate omulimu agumwadde gwamulemye no, because at the end of the day that's how you're going to survive. Naye tetusobola kukuza abaana nga bali mu nsi yaabwe, tulina okubeerawo. Oyino osobola okiyiya n'ogamba nti kale hours bazikuwadde ne bagamba nedda nze kati nabakula antipress Wednesday Thursday Friday olwekubeerawo olunaku lwakubeera waka kubanga eno Monday ne Tuesday kale nnyongeramuko ne manya nti bunaakola ki naye mulimu ennaku mbeerawo weekend gendeko okukola ne tuplaninga tugendeko wano ffenna mebe twagala ogenda kuwa ne ngamba leero ssente teziriimu leero weziri tugende kubanga oyagala okule abantu abo okuleula bagenda kutuuka ekiseera ng'obuuza bwabange muliriddawa amami tuleke tuli byaffe you don't have any control when you still have the control create that time. Take advantage of it. Yes, and they will praise you in the end. Naawe nyini ogenda kusanyuka ogambe nti mulaba kati gy'alaga kyennamugamba nkiraba kyennamugamba nkiraba. Tweyanzege omulabi waffe owa UG Diaspora TV tuli ku nsonga za kukuza abaana mu mawanga gano ge tulimu ag'ebweru yonna gy'osinziira okutulaba Germany, China, abali mu nsi zonna ez'enjawulo zitasobola kumenya kumalayo tubagamba nti gakuweebwa muno. Leero omukyala atuwa ku magezi si mukyala mulala wabula omukyala Rosette Galiwango Mugasa nga bw'omuwulidde mama w'abaana ate mukyala mukkiriza, mukyala ayagala Katonda, musabi mu butuufu mulokole. So kugendako ku nsonga ey'omu kanisa eyo nagyagadde dda. Bwe tuba tuzaala abaana baffe tutokesa ne tubatwala okubabatiza anti munnange edda twakula nga tumanyi nti buli mukyala maama, buli musajja abeera taata. Kakati ne tukula ne mu kanisa ne tufunayo abazadde be tuyita abazadde ab'omwoyo
abalala ab'oluzungu babayita ba godparents, Yeah. bw'abeera omukyala godmother, bw'abeera omusajja godfather. Abantu bano olabye otya obuvunaanyizibwa bwabwe? Era still nkompeyalinga ewaka n'eno, obuvunaanyizibwa bwa godmother okusooka oba godparent buvunaanyizibwa ki? Omulimu gwa godparent eri omwana. Godparent eri omwana. Godparent, omwana oyo okuva lw'okkiriza muzadde waakutuukirira n'akugamba nsaba weeyimirire omwana wange n'okkiriza. Era omuntu oyo okusaba aba akwesize, naye ebiseera ebisinga ffe tetumanya nti aba akutissa omugugu, tumala gakkiriza ne mwesiba amagomesi ne mwogera amannya ye ne mubakuba ebifaananyi, naye oba weetisse omugugu omunene. Godparent ng'ekintu bwe kiganda ofuuse omuzadde mu Katonda. Waliwo ebiragiro ebigenda n'ekintu ekyo. Weeyimiriridde omwana oyo, tulina bireto tulibaleeta mu maaso go, tulibayigiriza. Omusumba Bishop Sebagala waliwo lwe yajja era twali tubatiza n'atusomesa ekintu ekyo ekyokuba omuyima, olulimi oluvunaanyizibwa oba otutte ng'omuyima, n'atuwa ekyokuwandiikibwa ekiri mu Genesis 43:9. Anti bagenda ne babuuza nti omwana ono omugaanidde Setaani n'ebikolwa bye byonna, n'ogamba nti n'akolanga bwe nti oba byonna mbigaanye ebyo. Omwana n'omugaanira, ekitegeeza nti you are responsible. Olinganga aba alayira. Era Bishop yatugamba nti bw'olituuka mu ggulu ng'otuusa awo bali kugamba nti oto ono n'ono baluwa abaana be weeyimirira. Sooka olindeko Aunty Rosette. Yes. Kubanga ffe abamu mu nsonga eno ey'okweyimirira ffe tunyumirwa, nenzija nenkusanga awo ku kyaki nengamba nti omwanange Timothy atuuse okubatizibwa, mukyala Mukasa omwana nennondayo ne mwami Mukasa nenfunayo n'omuntu omulala nembagamba mumbeerera abayima. Tebikomaawo, twewaddeyo okulabirira okukuza omwana oyo, okulaba nti oyo tumukuza spiritually, omwana okumutuusa mu ggulu gye tulwanirira ffenna. And we are very responsible, we are to blame omwana oyo bw'aba takuze spiritual. Omwana ono bw'ayonooneka nina ekyokuddamu eri Katonda, kubanga weeyama maaso ga Mukama nagamba nti nakulidinga omwana oyo. Soma ekyawandiikibwa kiri mu Genesis 43 verse 9. Agamba nti I myself will guarantee his safety. You can hold me personally responsible for him. If I do not bring him back to you and see him here before you, I'll bear the blame before you all my life. N'olwekyo obulamu bwaffe bwonna. Kansome mu Luganda. Agambye nti olubereberye ssuula 43 tulaba omulungi tuli ku nsonga ey'okweyimirira oba tukiyite ey'okubeera abayima. Agambye bw'ati olubereberye 43 olunyiriri lwa 9 nti nze n'abeera omuyima we oluvannyuma nze agambye bw'ati Oluganda nti nze n'abeeranga omuyima we olinvunaana nze mu mukono gwange bwe sirimuleeta gy'oli ne muteeka mu maaso go omusango gube ku nze ennaku zonna. Ayi abayina b'abaana buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti abaana abo bakula mu mwoyo, bakula nga batya Mukama, bakula nga batambulira mu makubo ga Mukama, okubasabira, okubagayidinga, okubakyekingangako. Abaana bajja mu kkanisa batambula batya obulamu bwabwe bwonna, kubanga tuba tweyimye mu bulamu bwaffe bwonna okuba nga tugayidinga abaana abo maaso ga Mukama. Owooluganda ali eyo oli muyima wani? Omwana gwe weeyimirira omanyi gy'ali, munoonyeeko, kubayoko ku ssimu olabe. Kale tetukyasaba mu kkanisa, aba Sunday school tuli ku Zoom. Fuba olabe ng'omwana abeerayo mu kkanisa
kubanga Bayibuli etugamba nti manyiiza oba kuliza omwana mukube tuufu ne bwaliba akaddiye tagenda kulivaamu. Yensonga lwaki mmwe bwe mwali mukulu eyo babakuliza mu ddiini nga musaba nga mukola mutya era ne bwe mujja wano waba wadde tewali kkanisa mufuba okulaba nga ekkanisa ekola ki etandikibwawo abantu ne tusaba naye ate abaana baffe tetubayambye tubaleka waka ffe ne tugenda ne tusaba. So ndowooza bwandibadde buvunaanyizibwa bwaffe ffe ng'abazadde nga tukwatira wamu n'abayima abeeyimirira abaana baffe. Ate nno munnange ekintu ekyo mu society za wano ddala abakristaayo ba wano bemanyiiko abakristaayo ba wano bebaani kyengamba the Americans olaba nti ekintu kya godmother bakitwala nga kintu kikulu wabula guidance eyo gye sitegenda nnyo naye olaba nti afaayo that was my godmother, that was my godfather, that is my godchild, you see my godchild baba they follow them. Yeah, bakitwala nga bakimanya ate okusinga ewaffe abantu abamu tebamanyira bayima abaabo. Owange mumbuuze yani ndi mukulu abayima bange mbamanyi bulungi. Unfortunately 3 of them died. Nirako muzeeyi Reverend ndowooza tulonde ba Reverend kati Reverend oyo yali kazini w'abamama baffe abeera mwana waabwe mutabani waabwe mwami mukulu ye yali muyima wange ne mukyala we ate ababiri abalala yali my uncle's wife niye yafa. Wow. So ekyokubeera omuyima kintu kikulu si bwe bamala gannonda nze n'enkyamuka tugenda kubeera mu bufaananyi tugende tumale tugende ku pate ennaku zino tukitutte ku levo omukolo guba munene nnyo ogw'okubatiza omwana naye nsuubira nti kyandibadde kirungi nti nga tujaguza wano tukyongezeeyo let us carry it on obubeere buvunaanyizibwa bwaffe okubeera ng'omwana ono akuzibwa mu kutya Katonda. Okay. N'ekirala kye njagala okubuuzaako omwana omuzadde bw'aba ng'anyiizizza omwana njagala kusooka mbuze ekibuuzo abazadde banyiiza abaana kubanga emirundi egisinga tumanyi nti abaana be batunyiiza akaana ako kanyiiza akaana tekawulira naffe tulina ne tunyiiza abaana ng'abazadde. Of course mu buteeno batunyiiza nnyo bazadde baffe kubanga oba tobitegeera buli kyakugamba n'omunyiigira abanyiro tutomaamanya batuyita amanya gonna nobeera some of us are bitches awaka wano tugobagooli umbwa kali oyingirawo umbwa kali nga gwomanyi kyoliko naye with time bwogenda okiraba nti bwe bagenda bakula n'agamba omukazi ono munnange yatuyamba fetwalina omukyala twamitanga jjajja mmami yajeeri Lugonja tumwenyumirizaamu nnyo ffenna yakuza abantu wali awaka twabeerangawo n'abantu 30. Nayeeko omukyala alina obugambo bwe yayogeranga era tumanyi kati obugambo ki amanya kuga nti osinduukirize emmeeme mweganya ne musinduukiriza like you have to love to work bwe mugiragiranga nti omunafuba n'okwebaka ku makyawo ng'amanye tugira nti maama tulangitiza abakyala ba wano zibugumanyi like how would you sleep in the morning kugamba nga tumumanya ayina ebintu by'atayagala naye bw'ogenda okula noga nti omukyalo ono yakiraba obulamu bw'ensi eno bubeerawo okukola omuntu osobola kweganyaganya buli kimu ekyo sikyagala ekyo sijja kikola ekyo era abaana abakula naye active kids talina kyalemwa buli wootuuka balongoosa nga nawe wenyigiramu buli kimu nga nawe okiraba nti naye ekintu ekyo bwemuba mukyali bato tunyiiga nnyo abazadde naye alemerako atulemke waliwo olwonera bagamba nembaga naye mumanyi ngenda baleka mwebake buli omwana ayagala wanaazuukuka ano dinanga maama olimba toyinza kikola ekyo jabaleka mwebaka toba mwagala kwebaka kati mwebake bwe mukoowa muzuukuke nze kanfumbe mwe mujje muli ate musulaawo sowaani zenjoze maama olimba toyinza naye nga tekisoboka naye dda bwe bwe batu be baatukuzanga ennaku zino
twakwitanga akukiina naye nga twalializinga nnyo nti batukiina okimanyi nti abaana b'ennaku zino tebakyamanyi kubakiina abano baba bamanyi nti bakiina era bamanyi tekisoboka it's the way you bring out kids, it's the way you bring them out. naye ng'osobola okunyiiza omwana omunyiiza kubanga abatamanyi ebiseera ebisinga. However, naye wali olw'omunyiiza n'okiraba naga nti naye ndowooza mbadde harsh. First of all, tuli ku tension. Kati oba naddala bano batineja obwekengera buli ddakiika bambi oluusi n'okiyitiriza n'ogamba naye mukama ate nkusaaba gw'ogayidi ng'ate nze nga mpitiridde naawe n'olaba nti oyitiridde oluusi n'omugamba I'm sorry. n'omuzadde yeetonda kati olw'omugamba otya nti weetonda ate nga gwe teweetonda mbadde manyi omukulu tasobya nedda bambi nedda Grace bw'olabira ddala nga really omunno omuto okyalinze oba oyina ky'omukoze ekitabadde appropriate it's right mukyogereko ngambe I'm sorry maybe I overreacted naye naawe njagala otambule bwoti naye I'm sorry I wasn't supposed to react like that. Sometimes when you're reacting nga naawe olabira ddala oluvannyuma n'onyala ne butuufu madam kati nange emyaka egyo nayagalangako okutambula naye n'omukukira n'oyomba buli bwe bakuba esimba naye tugende kwano no oluvannyuma n'okyekuba mu mutima n'ogamba naye ate naye ayina obulamu buyina okutambula ogamba I'm sorry next time tujja kukola bwetuti nemuteesa kubanga kati gwe omutraininga naye gwe bwona ogamba nti bwe togamba yaanaayiga atya nze kyenjogedde kyeŋŋambye kyokola naye naawe nti osobyako teri ali perfect anti tulina wena olwolaba nga naawe kyokoze si kituufu kakati bw'otoolage nti bwe mba nsobezza neetonda that's the right thing, that's what you want her or him to be nti bw'aba asobezza asobola okukoppa example yo naye nti kati kino kiri nnyo mu baana ate ne kibeerako nnyo ne mu baami eriyo abantu nga bo n'abakazi gye bali nga bo ne waba nga ali mu nsobi okugamba sole at least afa togendayo Grace tetugenda tukome mbaana lwaki togendayo eyo topiki abambi tusulawo ne bukya togendayo eyo tugireke tusigale mu baana abaami abate bakulu batugamba abaami babeera ye first born tubaleke basonyiwe leero tusigale mu baana bano betwagala okuddamu okukyaza tugendagendako mu baami okyayagala ekisanja jakwogera ebitatuuze banja kweva wambi obambi ojja kumboyirenga ojja kuntabula ojja kunkumamu omuliro ojake mpulira nga sisobola kulindako okuddamu okukyaza omukyalo era nzikiriza tunamukyaza tujja kuba ku nsonga saagala kwakira ku TV tusigale mu baana kubanga abaana bano tukyabalina we are in control abaami tubalina abaami obalina naye sometimes you're not in control bantu bakulu bakama baffe naye abaana bano tubalina abantu baffe tubalina and we are still responsible for what they are going to be what husbands are they going to be kati ekintu kyenjagala okubuulirayo simanyi oba nvudde kuwe tukola kasabukanyaba ekintu kyenjagala okutunuulizaamu kati abaami bano senga okitunuulira bw'ogenda okusitadinga n'otunulira omwami gundi mwami magezi mwami mukasa bw'ogenda okutunula ebiseera ebisinga embeera ze balimu kati nga zeekuusa nnyo ku maama ku waka gye yava kyali kitya maama yakambuwalanga maama yakolanga bwati maama yakolanga atya era babayita kati bamamizi boy era nabo obalaba oguluba nabo kakati nolaba bana balina abali kumbwa abambwakali nabo balaba kati ekintu ekyo kyekugamba nti kati bwe buvunaanyizibwa bwe tulina nga bamaama
Abakyaka baba bagadde batukwatako naye nedda batata tetubaleka bbali ozimanyi nti mu Bayibuli muno maama Mukama maama muwa obuvunaanyizibwa bulala nnyo. waliwo ekyawandiika ekigamba nti omwana ow'amagezi asanyusa kitaawe naye omusirusiru avumaganya nnyina. bw'abeera omugezi kitaawe yasanyuka bw'aba omusirusiru maama gwe bavuma. naye wabeerawo abantu mu Bayibuli omukyala Kasirye yamanyi gundi eyo nagyerabira natwalinga tugikozesa nnyo nga tulaga abakyala pabwa Mukama ze yatuwa okusabira abaana baffe. ti Mukama bwe yabalabanga abatunuliranga bakabanakani naye omuzadde bwe yajja ng'akaabira omwana we Mukama n'amusaasira. okusaasira Mukama kwayina eri abakyala n'abaana baabwe kulala nnyo era obuvunaanyizibwa bwe yakuwa bulala nnyo. obeera n'omwana oyo mu buto emyezi 9 you have the power to pray for what you have. From that time okulumya okuva ku makya paka kutekiza time gy'olina okusabira omwana wo buli kaseera nene nnyo and those prayers will be answered. n'omusiraamu agamba nti omwana bw'aba amuyonsa ayina adduwa gy'alomba ng'ali ku bbeere. so nange ng'omukyala omukristaayo buvunaanyizibwa bwange bwe muteeka ku bbeere wano mbeeko ebigambo bye nnangirira. ne bondi omwana gy'abeera ne mama we endala nnyo. n'olwekyo you have a lot of power. tolinda wewewolezaako. njagala okubuulira abazadde temunkootinga bubi nti abaana baba bonoonese nti mwe mwakola obubi. there is a lot of things to pray. That's why we are talking kugamba bw'oba okola kendeeza ku hours bw'oba okola abaana betaaga obudde bwo. abaana tobakaba kambuwala naye ate n'omukwano nga wewe. there's a combination of things that come to play between love n'okubeerawo n'okureasoninga nabo bwe bagenda bakula ne bategeera gamba ate abaana bawuliza nnyo ekigambo kya maama. oyinza omugolera n'omukambuwalira naye bw'asiriikirira agamba manyi toyagala kino manyi tokyagala era ogenda okulaba ng'akola kyoyagala. bawulira ekigambo kya maama bakiwulira nnyo bakiwulira ne waba wano nga yeesiza nga naye aba amanyi nti akikola naye nga tokyagala era mwana adda mu sensesi ze ajja kukola kyoyagala. n'olwekyo as a parent between praying loving and talking tebiyina kuva mu kamwa kaffe. kusaba kwogera n'okubeerawo oyina okulaga mukwano. bw'osaba osabe tekigenda kumala mu mukwano mungi ati osaba Mukama akugaiding. kubanga naawe oyagala omwana wakole ng'alina okwagala. kati bw'ona omugamba nti n'omusabira gwe busabizi ti Mukama akole naye ng'ate okwagala era ne mu Bayibuli etambulira kwagala. and that is I think it's natural. teri muzadde sinooza twali omuzadde atayagala mwana we taliyo. oluusi bawa babuwabi oba emitwe ne gishankana n'abehavinga ng'atamwagala naye nga oluusi tebiba embeera okiyinza omuyitirirako ennyenye. abantu abamu bwe kibayitirirako afuna wayirizingira stress eyo oba obukambo. oluusi abaana abo bwe batera okubeerawo kubanga ye omwami era nga bw'ogambye nti tumuleke ajja kwerwanako tojja muteeka mu kibagalo kyo so kati ogenda okumaliriza nga stress n'obukambwe buno kyonna olina wokiririzingira n'okiririzingira ku baana. omulabi waffe owa UG Diaspora TV twagala kwebaza okubeera nga otulaba okubeera nga otwagala okubeera nga otuwagira mu byonna. olwaleero omugenyi waffe yoyo mukyala Rosette Mukasa Galiwango mukyala mufumbo mukyala muzadde ate mukyala mukozi owulidde bwatugambye tubalansinge wakati w'emirimu ne obuvunaanyizibwa bwaffe nga bamaama ewaka era twesiimye okubeera nga tumukyazizza nzikirizanga amagezi gatuwadde bonogateeka mu nkola kijja kuyamba gwe omuzadde ali eno ku mawanga okusobola okubeera nga okuza bulungi omwana wo. kale munnaffe omulabi waffe twagala okusaba mukyala Rosette Galiwango ku nsonga eno gye tubadde twogerako maama otuwe akatalekekako kwogamba nti bannange
nze kana akalowoozo kange njagala okukasibirira abazadde bannange bwe tukuza abaana wano ku mawanga ng'owulira ako tosobola kukalekayo tusaba mukwano otuwe akasembayo. Neyanziza nnyo. Akalowoozo ke nnyinza okuba abazadde nti Mukama yatuwa ekirabo eky'abaana. Ekirabo ekyo tukyagale, tukikuze bulungi. Tubakuze mu kutya Katonda. Abazadde tusabire abaana baffe Mukama awuliriza essaala z'abazadde. Mukama ajja kuddamu essaala zaffe. Abaana tubakuze mu kwagala, mu kutya Mukama. Ate tubabuulirire, tetukoowa. Omuzadde tateekwa koowa. Omuzadde oyogera n'oyogera, tokoowa. Bajja kutuma amannya naye ng'omuzadde ky'oteeka okukola. Beerawo, tukuleetinga obudde tubeere n'abaana baffe. Tubawo obudde nga bwe kisoboka, kubanga bw'otobeerawo ajja kugamba byonna by'ayagala. Omwana tolina gw'ogenda mu okulemingira nti kale ono yakoze bw'ati omwana wange. Ekyo tekijja kukuyamba. Ekintu ky'okusabira abaana, ekintu ky'okuyigiriza abaana okukulira mu mpisa ennungi, ekintu ky'okubeera nabo, ekintu ky'okubakumaakuma, okubayamba bagende mu makanisa, okubayamba okulira mu mpisa ennungi, okubayamba okubeera n'okwagala n'okubeera n'obuntu bulamu. N'ekikulu n'ekintu kye tayogeddeeko okulaba nti tulwana, okulaba nti tuprovidinga amaka amatuufu, amaka amalungi ku baana baffe. Abaana babe nga they feel warm nga bali awaka. Awaka n'obeera nti omuzadde omanyi nti ekintu kino abaana we bava, kubanga biseera ebisinga batugamba oyo yakulira maka ki, maka galuwa. Tufuna ebizibu bingi nnyo ebitusumbu, ebitutabula, naye tusabe Mukama atusaasire. Amaka gaffe gasigale nga gali warm for our kids. Abaana baffe babeere nga basobola okuyagalira amaka gaffe, naye nga byonna tubizza mu maaso ga Mukama, tusaba Mukama okutugayidinga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abatuwuliriza. Mukama abawa omukisa nga tukuza abaana mu biseera. Amiina. Ebyo bye bibadde ebigambo eby'omukyala Rosette Galiwango. Twagala okukwebaza olw'okukkiriza munnaye ne tukukyazaako ku schedule zino ze tulina eziri bize naye n'otufisizaawo akadde ate naffe ne twogerako naawe. Omulabi waffe omulungi omwagalwa, twagala kwebaza. Tutuuse ku nkomerero ya programu yaffe naye nga twebaza mwenna abazadde tutegeera kye muyitamu, tukitegeerera ddala kubanga naffe tuli bazadde ate tukola, naye twagala okubakubiriza ng'era omukyala bw'agambye, mwagale abaana, mufeeyo eri abaana. Omwana teri muntu asobola mukwagalira. Ne bw'oligenda wa n'ogenda wa ewaka we wasinga, amaka gaffe tugakole mu ngeri esanyusa abaana baffe nga baganyumirizaamu. Njagala kwebaza olw'okuba ng'obadde otulaba. Njagala kwebaza omukyala gwe tukyaziza. Ate njagala kwebaza ne bannange bwe tukola nabo programu eno eya Parenting in Diaspora. Njagala kwebaza abeera emabega wa kamera omwami Magezi Moses. Guno omulimu gwonna gwolaba yakola bino byonna. Ate njagala n'okwebaza producer waffe omukyala Joy Naku akola omulimu munene nnyo okulaba nga programu eno egenda mu maaso. Ye producer waffe. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala okutulaba. Beera ng'owagira, beera ng'ogabana, beera nga ozaamu abantu abalala amaanyi okubeera nga batulaba ate era n'okutuwagira. Tweyanzeege ebadde programu yaffe ey'olwaleero. Tusisinkane nate akuume Mukama. Bye bye.